Ssentebe wa Allan Sewanyana Foundation Shafik Lubega leero ayise abazadde b'abaana ababadde baweererwa Ssewannyana n'abategeeza nga bwe balina okwesalira amagezi kubanga tebagenda kusobola kusasulira abaana baabwe bisale bya ssomero omwaka guno. Ona nnyonnyodde nti babadde bayamba ku bayizi abasoba mu 17 ng'abasaasaanyizaako obukadde bw'ensimbi obuwerera ddala wabula nga mukadde kano bannakyewana abavujjirizi enteekateeka eno baagiggyeemu enta. Tukiggaddewo okutuusa oboolyawo omubaka abadde akivujjirira ensimbi lwaliva mu nkomyo bw'alidda bwe tukitadde mu nsonda. Bwalibanga ddala asobola alikiggyawo mu nsonda n'atukoowoola ne tudda ne tukisitula ne tuddamu okukitambuza naye nga kati omwaka guno n'egijja tetugenda kuweerera baana, tetugenda kuyamba ku bantu, tetugenda kuwanirira ku bakyala. Babazadde b'abaana ababadde baweererwa bawanjagidde gavumenti ebadduukirire oba si kyo eyimbula omubaka waabwe eyali abamanyidde ennaku. Omusajja Allan Sewanyana abaana babadde aweerera bintu by'abadde akola ng'ayamba abantu. Gavumenti eri ku ki? Yaza musango ki? Naye simanyi gavumenti lwaki teyamba abantu bano abakaaba, abaana abatasomye abatudde ku Allan Sewanyana n'esumulwa Allan Sewanyana. Bano era babadde ne Sako eyali yatandikibwawo omubaka Sewanyana nga bagamba nti abantu abeewolayo ssente olwawulira nti omubaka asibiddwa tebaddayo kuzikomyawo ekyaleetedde Sako okusannyalala. Lubega ategeezezza nti Sako eno yali ekuze ng'etuuse ne mu kapita wa bukadde 7 wabula ebbanga omubaka Sewanyana lyamaze mu nkomyo ensimbi zigiweddeko. Ekisako eyo nayo yayimiridde so ne bannaffe aba bodaboda betwali nga tuwa bodaboda abo bo baakirozaako omwaka oguwedde tetubawadde n'omwaka guno tetugenda kikolera ddala. Nga basinziira mu ofiisi y'omubaka Allan Sewanyana ne Makindye aba Allan Sewanyana Foundation era bajenta mu ttiimu ya Kato United ebadde evujjirirwa omubaka Sewanyana nga bagamba nti nayo tebakyalina nsimbi zigiddukanya. Naku Hamida nga ye maneja wa ttiimu eno agamba nti baali basaasaanya 300,000 buli lunaku mu kutendeka abazannyi n'akakadde kamu n'ekitundu buli ttiimu lw'ezannya nga ssente zino tebakyazirina nga mu kadde kano ekwasiddwa abawagizi bagiddukanye. Twalina abasambi ab'ebbeeyi naffe nga bamaneja nga tusasulwa omusaala n'essaawa zino tetusasulwa tuoku bannakyewa. We twogerera omubaka wa Makindye West Allan Sewanyana agenda kuweza myaka 2 mu nkomyo ku misango gy'obutemu gy'avunaanibwa n'omubaka Muhammad Segirinya. Ssentebe Lubega agamba nti wadde nga Sewanyana kyafuna omusaala gw'ogwa paalamenti ssente zino ziba ntono nnyo nga tesobola kuddukanya nteekateeka ze zonna okuggyako okuddukanya amaka g'omubaka.